Uri kuyugana na lifestyle amanyanze sega wa morishine ku 0 musamvu 0 m cyenda mukaga nkaga 852 ngowe nango bakeye ngo ukomyeho tusobola okutambuza okuvira dala ku kisawe cy'inyonyi entebe okutuusiza dala yonna gy'onooba olaga kale ku mulundi guneeno nsazeewo nkuleetere ate emboozi ey'enjawulo enonono fenna mu biroto byaffe twagalako okubeera abantu ab'amaanyi twagalako okubeera abantu ab'enjawulo yes era tugenda okukola nga tulina abo be twegomba mu nsi muno mulimu be twandiyise abagagga ne wabeerawo n'abo bannaggwadda omugagga y'oyakera ku makya okusobola okukuuma obugagga bwe n'okwongera ku ekyo ky'aba alina ate naggwadda oyo bifekeera binyonkondo oyo mwattu ye abeera nga takyekolera nga takyakolera n'abaana be nga takyakolera n'abugagga mwattu ng'akolera bazzukulu n'abazzukulu b'abazzukulu be kitegeeza ki nga ssente weeziri n'obwana bwazo nga ne wagamba nti alya buli lunaku obukadde 10 nga mu butuufu tezisobola kugwawo ne waaba nga takola ng'asobola okubeerawo ate n'akozesa ne bannaggwadda oba n'abagagga yes kati wano bwe twogera ndowooza ku bannaggwadda ngenda kubanga mbakubuulira mubategeere kyo n'owaaba atakedde oba n'owaaba amaze emyaka 13 singa Katonda aba agimuwadde ku nsi asobola okubeerawo nga mwattu takola naye ng'alya n'okusinga ffe abakeera emaliiri matumbi budde okugenda okukola nono njagadde ensooke nkubuulire ku lisiti wano mu ggwanga erya Uganda eri abantu abalina ssente nga mu butuufu ssente zimuyitaba ayogera kibe ne kiba omanyi bagamba ssente weekuba egunzaawo ate ssente eyangu y'obulamu obulamu obulabira nti mu butuufu bugenderera eba esobola okukomyawo kale kantandike ne lisiti yange y'abantu abasinga okuba ne ssente mu lisiti yange eno temuliimu bannabyabufuzi kuba mubamanyi nti abo be bakabaka b'okuba nazo n'obwana bwazo basobola okuba nga beepimirako nga beetoolerako so kati mu lisiti eno abo tebaliimu sigenda bateekamu kuba ssenteza bwe zibeera complicated kati kanteekemu abo be tumanyiiko tetwetaaga kumanya oba ssente zaabwe zirimu omukono omunene ekyo tetufaayo naye ffe bwe tulabako ne tugamba nti mutuufu bano balina ssente ate nga baazikola mutuufu ne zituuka ekiseera nga zibayitaba so si bo okuba nga baziyitaba mu lisiti yange nja kutandikira wansi n'omuvubuka omuto amanyikiddwa nga Haruna Ssentongo Haruna Ssentongo ono ndowooza mumumanyi bulungi nnyo mwana muto era nga ssente mu butuufu emuyitaba ono ekizimbe kye gye buvuddeko awo kyagwa n'okugwa sayidi zaawo mu kisenyi ne kigwa naye mwattu era akyaliwo bizimbe bingi nnyo byalina kati awo ne tuvaawo ne tuddako ow'omusajja omusajja ono nga mu butuufu ssente naye twali gavumenti zimuyitaba ng'amanyikiddwa nga Charles Mbiire Charles Mbiire nono bwe twogerera atemera mu gy'obukulu 62 kubanga yazaalibwa 1959 kitegeeza emyaka 62 agenda giweza sinakindi ayinza okubanga yagiweza dda musajja mugagga ayina ssente mpitirivu nnyo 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 era nga yazaalibwa mu bitundu byeyo Erukiga district Mpalo Rukiga district eyo mwattu omukulu ono gye yazaalibwa era nga yetwebuuza bizinesi ki zayinza okubanga akola era nnyini bizinesi ki kale kanzi kusomere naawe ozitegeere ayina Afro Alpine Pharma Limited eba kampani ayina East Africa
Fish Farming Limited. Eyo nayo eba company. Aina Eskom Uganda Limited. Aina Invesco Uganda Limited. Kosane MTN Communication Uganda Limited. Na chairman weyo company. Kuno nogatako Polino Holding Limited. Sanko Investments Limited. Bomi Holdings Limited. Lift Valley Railway. Kati hao. Doza otegede. Wache motade kulisti yangi. Ezo zona zona company za muntu omu. Teziri iko muntu mulala. Muntu omu inyenezo e company. Kale. Awutufa hao. Netugenda omu kago mulala. Majiki duanga. Patrick Bitature. Ono. Ngaletuogela omu kade lukaga. Nsambu. Oba dola. Hii, zaazitowa, miaka nkaga mungumu. Mungu ni miaka jifuna sede. Tobeda miaka abidi asatu. Noga anange fetuli kaga wala kodi. Katilisti yango uli ni miaka jiriko. Uli nkaga mwebili, ono nkaga mungumu. Hii, saibi zeye Fort Potro. Jasibuka, omami oyo Patrick Bitature. Katino no, Patrick Bitature. Olea inzo kwebuza, atoyu, akorachi. Hei, bichi vya specializing zemo. Oyo no, ye chairman wa umeme, amasanyalaze. Hei, chairman wa umeme, kati hao otegera, sente, source, weziva. Kati waneno, tuja gatako ne Simba Telecom Limited. Na yoi ye, Kampala Protea Hotel. Oyo naendo uzabujimanyi. Hei, Kampala Protea Hotel, katakao chituandi ise Simba Dairy Farm na yu company ijiye. Na ugatako Tororo Solar Power Station, Protea Hotel, Kampala, ne Marriott Skies. Ezo zona biabugagabe. Wano, netugatako Electromax Limited. Katindo zao. Ojifuna burungi nyo. Noyo yomu kubali kulisti yafe. Wano unja kukatako omchalo omulala amanyikiddwa nga Elizabeth Mosoke. Obukadde lusanvu owa dola. Ono nga mulamuzi justice. Kati awe twogera ku mulamuzi ndowooza okitegeera burungi nyo. Era nga abadde mulamuzi owa Court of Appeal mu Uganda waneno okuva 2015. Tujja kwogera nnyo byafaayo bye. Mukazi sente naye zimuyitaba. Waneno tujja gattako omwami omulala amanyikiddwa nga Kalim Hilich. Ono myaka 7 egy'obukulu obukadde 8 oba ddo. Okitegedde? Kale ukadde 8 oba 8 oba dola Kalim Hilich ono nga mumanyi nti ye nanyini hotels eza Imperio. Imperio waliwo ezili e Kampala ate waliwo ne side zeyo Entebbe. Kati twogera ku bintu ebivaamu sente n'ebyobugagga bya Kalim Hilich ono muna Uganda. Wizo gamba kwe gamba nti muyindi kabiswa naye nkubulidde nti abalibwa mu bannayuganda. Wano netuzaako omulala yani ye Alikan Kamali. Owulira myaka 5-3 egy'obukulu obukadde 7 ono nga y'omu kubadda mu mikono gya kitaawe. Jjuka kitaawe yafaawo mu 2019. Yes, kati be bano abamukwano group. Mukwano group oyinza okwebuuza bakola biki ng'oggyeko ekyo ekizimbe kya mukwano. Baina ebintu biyitirivu nnyo omwatu bye bakola. Kansooke mbikumenyere otegeere lwaki ali mu nnamba eyo. Kale tulinawo Aqua CP Bottled Water, kyekyo Energy Drink, Mukwano Edible Cooking Oil, Loki Fortified Edible Cooking Oil, 3 Star Fortified Edible Cooking Oil, Marina Majorine, Tamu Baking Fat, Sunseed Edible Sunflower Oil, Nice Fly Edible
cooking fat, nice fly vegetable frying fat, ne Royal Palm Housing Estate. Kati ndowooza onfunye bulungi nnyo. Nkumenyera bya bugagga byalina oba famire eyo obyerina. Wano nno ngenda kuzaako omwami amanyikiddwa nga Amis Kigundu. Hey, ngomanyi ngo Am Towers, Am Shopping Ground oba Am Shopping Mall. Kati oyo benna bya muntu omu ono Am. Ndoza mumanyi mukubasajja oba abavubuka myaka ndoza 37 abakyasinze okubeera ne sente wano mu ggwanga erya Uganda abasinga obungi mwamuli akawa musaga nga competinga oba nga bere nemba ne bank ya DTB Diamond Trust Bank ee agamba mwajja sente ku akawunti zange mu lukujjukujju temujja zitwala kati nno oyo naye ku listi yange kwali era ng'azitowa obukadde obwa ddoola 8-7 okiwulira 8-7 muvubuka muto sente emuyitaba sente agirina projects nyinyi nyo zakoze wano yazimba ennyumba ngeragira ddala mutufu eri mu form ya White House. White House ennyumba y'omukulembeze eggwanga ya America, United States of America, White House. Kati na ye yazimba nyumba ngeri mu kifananyi bwe kityo kwe gamba wewuziba yakayakana ng'omwezi ndowooza ogirawo mu kifananyi kati yoyo abesinza ennyumba y'obulimi ate alina ne villas Ham villas zagenda okubanga azimba sajzeyo kati awo wetwogera ku sente ndowooza omanyi aba utegeera sente omuvubuka ono gyayinza okubanga mbutuufu ajinokola n'abanga mbutuufu yeeyongerako ebizimbe byonna awo mu kibuga olaba ekyekiriraanya awo owino bibye biriko ABCDE paka ku AC n'ogenda awo okuliraana Makerere University waliwo Am Towers n'ebirala biyitirivu nnyo nnyo kale yeewangulidde ekifo ekyo wano tulinawo Muhammad Hamid ono ndoza abasinga obungi temumutegeera naye musajja mugaga muvundu azitowa akawumbi kamu mu obukadde 2056 myaka 45 era ku lisiti eno y'omu ku bantu abato aba abaana abato mu butuufu abeenogedde ensimbi wetuvaawo ne tugenda ku Amos Nzeyi oyo nno sente azirina n'obwana bwazo ojja kwebuuza mutuufu abasajja sente bazijjawa kati nno ono ndowooza mumujjukira nnyo musaga y'ettemangalo ettemangalo eyo mwami azaalibwa saidi zeyo Kabale district era nga wetwogera atemera mu gy'obukulu 73 agenda weza 74 kati esaga ya Temangalo mujjukira ebyo ne NSSF olumuvuyo ogwo gwalimu neyaliko Prime Minister Amama Mbabazi kati awo yawere ne maneja emisango kakananga mutuufu gisirise kale akwata kifo kya kusatu mu bantu abakyasinze okubeera ne sente wano mu ggwanga lya Uganda wano tugenda kubanga tuzaako family eya Madivan mutuufu bano balina sente empya n'enkadde we ŋŋamba okusomera ebyobugagga byabwe biyinza obutaggwayo era nga zibalirwa mu kawumbi plus nkusomereko otegeere ki kyenjogerako wano tulina Chowe Safari Lodge kati nno ndowooza awo oba okitegeera ne kubeerako East African Packaging Solution eno eri njeru Uganda kati nno waliwo ne East African Distributors Limited era nno nga ya furniture ne hardware ya merchandising wetuvaawo ne tugendako ku kyetwandiyise East African Glass Works Limited ndowooza oba ogitegeera Excel Construction Limited eri jinja
East African Underwriters Limited, Industrial Security Services Limited, Kabuye Sugar Works, Chibulia Burunji Nyo, Rwanda, Kajansi Roses, Ndozo Tegerayo, Kakira Airport, Kakira Airport, Chisawe Chanyonyi, Katigwenda Mwelyo, Netuka Takoche, Tandi Ise, Kakira Power Company, Netuka Yone, Kakira Sugar Works, Kakira Sugar Works Hospital, Silverback Lounge, Kakira Sweets and Confectionaries Limited, Liberty Life Assurance Uganda Limited, Madivan Group Central Purchasing, no Eri Jinja, Madivan Group Projects Limited, Madivan Group Street Oba Steel Division, Marasa India Resort and Hotels, Madivan Property Limited, Kampala, Makepasi March Limited, Marasa Holdings Limited, Majibai Madivan Foundation, Mwera Tea Estate, Mwera Safari Lounge, Nachigalala Tea Estate, Enongeria Wakiso, Para Safari Lounge, Premier Safaris Limited, Software Application Uganda Limited, Madivan Group Steel Division, TPSC Tabo Prop Service Center Uganda Limited, Umabano Hotel Eneri Kigali Kusane Marasa Africa. Bana company nyingi kakomao ate ngende nenambe mu wonaku waliyo ngono simulala wabula nga Yesu Deal Lupaleria omugagoyo nagwada sente zimuitaba naye ngange company zaina otegere nti abasajja baina abasajja bakora kale nyota amazi nyote katika nzitandike nzikubulire na utegerete abasajja bali na sente aina Perimeter Recruitment Limited itwala abantu bweru aina Crane Management Services Limited Delhi Public International School enongeri Naguru Kampala Gold Star Insurance Company Limited Kampala Kabira Country Club Bukoto Kampala International School ndoze rumuni manyi ne Kampala Parents School Fresh Kid Jasomera Kampala Speak Hotel Mera Investments Limited Munyonyo Commonwealth Resort Premier Roses Limited Rosebud Limited Sanyu FM Yonga Radio 88.2 Speak Apartments Limited Speak Resort and Conference Center Kampala Tourist Hotel Victoria University Uganda Vicon Construction Uganda Limited The Group Banange nze sigenda kweyongerayo ndoza mubiwulidde kale nkwada list eno omanye nti mutuufu obulamu bw'ensi buneeno ng'okyali mulamu okyasobola okukola kuba bw'otunuulira abantu bano eno bonna naddala ono ate opinze list nasomera kaabwe kololo wano Amin we yabagoba mu ggwanga erya Uganda nga agobya abayindi n'agendako saidize eyo e Bungereza gyakomawo n'emitwalo ebiri n'ekitundu n'atandika obulamu kati saawa zino eno he is a billionaire funa bulungi nnyo naawe okyasobola otandika n'ekitono ky'oyina n'ofuuka ekyamaanyi kale n'ensonga ezo mwebale kulaba kussa n'okugoberera mubeere bagumu mukole temulowooza nti bineno tubyogera kwefuuma kimanyi kumu abalaba waliwo olunaku olujja okukya nga lisiti gy'ensoma mwattu naawe mw'oli so mwebale kkola era mukolere ddala nammwe lumu Katonda alibafuula ab'enjawulo kale nze Ssegawa Mulishi
mwebale kulaba kosa no kugoberera.